tubaniriza ku GTV, tubaniriza mu programu Wezuule. Tusooka n'ekiramuso ekisinga nti assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Programu zaffe zonna ze tubadde tujja tukola okuva ku yasooka mpaka tutuukidde ku yekkumi, twagala obategeeza nti waliwo abantu abazifunyemu, waliwo abantu abaliko bye bakoze. Tenywa waswaga egange, tubeera ne Ssaabawandiisi wa Uganda Muslim Supreme Council buli lunaku olwokubiri. Essaawa ziba 3. Oluwera 3 ng'ojja ku TV yo, ku GTV yo woli awo ng'otandika kulaba programu Wezuule. Programu eno esiredde ne tulisimba nnyo ku bavubuka, kubanga omuvubuka y'ensonga ennene lwaki eggwanga likula. Ate omuvubuka yaliko omuto ate akula agenda waggulu. Kyovula mu Luganda olunene bagamba nti enviiri enzirugavu ze zikolerera enviiri ennungi. Kyekituleeta nno Honorable Secretary General Honorable Ramadhan Mugalu gwe tubeera naye buli lunaku olwokubiri ku ssaawa 3 mu programu yaffe Wezuule, era twogera ku nsonga ezigasa abavubuka, ensonga ezikulaakulanya abavubuka, ensonga ezikujja ebweru ne zikuzza munda ne zikugamba nti wenyigiremu mu nkulaakulana y'eggwanga ne mu kola nno. Tetugamba nti kola otuweeko akatundu, tugamba nti kola weekulaakulanye. So bwe tuba tujja wano tugamba nti tukuzzaamu amaanyi osobole okukola weekulaakulanye, okulaakulanye n'abalala. Ndi ne Ssaabawandiisi wa Uganda Muslim Supreme Council yatuuse dda era yatudde dda, ngenda musaba ababuuzeeko ate twongere okulambulula ensonga zino. Honorable Nsenso okulaba Honorable osaba abalabi baffe babuuzeeko. billahi minash shaitani rajim bismillahir rahmanir rahim alhamdulillahi rabbil alamin wassalatu wassalamu ala rasulillah amma ba'd. Abalabi ba GTV n'abagoberera programu yaffe eno Enganzi eya Wezuule, ebigendererwa byebyo twagala tuyambeko omuvubuka okwezuula, nga tuleeta n'abo abaagala okuzuula abavubuka, abaagala abavubuka bezuule amakubo ge bayinza okuyitamu okwezuula, nago ge tuze tubatemera mu ngeri enjawulo okuva gye twatandikira n'essaawa eno wennyini we tuli olwaleero. Programu yaffe eyaggwa ey'omwenda twali tutunuulidde ku factors of production nga tuze tutemeemu ku emu okuyamba abavubuka, then twatuuka ku ya lands oba ettaka. Factors of production twabagamba nti ziri nnya, olidde mpozi nga waliwo endala kati ezayongerwako okusinziira ku ba economist, kubanga ebintu bigenda bikyuka buli kadde. Naye tumanyi nti waliwo ettaka kyetuyita land, tumanyi nti waliwo capital entandikwa, tumanyi nti waliwo kira kibayita labor abakozi, n'ekirala factor endala tumanyi nti waliwo entrepreneurship obuyiiya. So twatunuulira programu yaffe eyaggwa ku nsonga ya agriculture, tujja giddamu kubanga ye eri cross cutting wonna egenda eyitawo mugenda ebuna. Olwaleero tudde ku nkola oba ku factor ey'obuyiiya naddala obw'abavubuka. Omuvubuka ayiiya ki, ayiiya atya, owulidde ekyo kijja kubeera kikulu nnyo. Tutandise n'omukugu gwe bayita Francis Kinguta. Yes, omukugu oyo ng'asinzidde mu Oxford University agoberera ensonga z'abavubuka n'okuyambako abo abazungu abali mu crisis. Gavumenti zaabwe bakola policies ezigezaako okuyamba abazungu okuba bo bali mu academia, bali mu basomi, naye nga bagezaako okuyamba abo politician ne ba policy makers okukola policies oba amateeka agagenda okuyambako abavubuka okwezuula n'okuba nga bakola ki, bafuna emirimu. Yes, mu bufunze bw'omubuuza n'omugamba nti entrepreneurship ey'omuvubuka kyalibadde ki, oba obuyiiya bw'omuvubuka tukitegeera tutya, nga tutunuulidde ku factor of production, naye nga tujjeeyo ffe omuvubuka kubanga waliwo abantu abalala naye omuvubuka
yatugamba nti olabira ku quality zino ziringa nnya nti omuvubuka okubeera ng'oli muyiiya buli lunaku waliwo ekipya ky'oba ovumbula obuvumbuzi lwakiyise initiative tatuula butuuzi nti ali awo yeebaseeko no afaayo buli kyalabye okukibuulirizaako okukinoonyerezaako kwegamba stage eyo omuvubuka alina okubeera nga munnamawulire buli kyolabye bw'oba tokibuuzizza genda okisomeko kiyambye kitya kinfuluwenzi kitya kubanga omuntu ayinza okubeera awo n'akunyumiza okumala essaawa nnamba oba n'ogenda mu conference naye n'ovaayo nga tolina yadde notices otutte gwe wennyini kusomako father omuvubuka yenna yenna gwolaba nti agenda kuba muvubuka muyiiya mutetenkanya atekinga initiative bintu ebyenjawulo alina okubaako kyatambuza tatuula butuuzi ensonga endala eya innovation ebyo byasanzeewo okuvumbula byasanzeewo nagamba nti mubaamu challenges alina okunoonya solution ku bizibu ebiriwo solution ezo ezimu zeetaaga kuvumbula owulidde omuvubuka n'abeera ngaali innovative ng'akozesa ebyo byennyini ebiriwo okuimprovinga ku bizibu ebiri mu society owulidde abeera innovative kyeyeetuddeeko muyiiya atetenkanya okwongera value ku kintu obanga osiŋŋanye muwogo nga tumulya okumwongerako value ntufuna obuwunga bwa muwogo n'omwongerako value obuwunga bwa muwogo ne butandika okusiba sumbuusa ne busiba eŋŋaano muno mu makati muno eŋŋaano mwegira n'obwongerako value abamu ne babulya obulala ne bugenda e China eyo beera otandise okukola ki bugenda e China n'abalala babujjako luli nakulaga muwogo mu Uganda bwe yeeyongedde okulinnya exports eza muwogo naye avunda nnyo mu byalo tebabeera tebanazuula katale we kali tulina okugezaako okuyamba abavubuka abantu baffe omulimu guno ogw'okuyiiya gwali badde guli spearheaded n'abavubuka n'abantu ba consultant abakugu abali mu ddaala erya consultant kakati nganze osobola okumbuuzaako ku bya management ne administration ne ku nsonga z'abavubuka omuli ebyemployment omuli abakugu n'abavubuka kuba abavubuka obwongo bubeera mu kuvumbula wano wano buli lunaku balina ebibuuzo bingi mu bibuuzo ebyo singa bainteractinga n'abakugu awo tuba tufuna solution oyogedde ku byobulimi ku muwogo oyo n'ebirimibwa nzijjukidde jjo tulina we twabadde omukulu yalima amatooke enkuba eno etonnya gamwengeddeko kati gavunda gaggwa nemuwa kyewaŋŋambako ekyokusiikamu ku recipes era naye kyeyaŋŋambye tewali ajjazibu sina na gye ŋŋenda zitunda attitude alina ne muwogo attitude naye kati nze oweruweru nze mutundu kiriku attitude ng'ogyamu omubisi lwaba tebagunywedde ng'ogwenywera ogw'amatooke sigulaba owulidde omubisi gw'amatooke omubisi ogw'amatooke gwogwawulirawo nti guno gwambidde guno gw'amatooke n'ogwembidde baguteekamu amazzi owulidde gwe baga nti tooke bw'olikamula terivaamu mubisi wali oligezezaako naye guba gukamba kati bwe bunoonyereza be innovative nkitegedde leero olya beef ng'amaze kumpi emyaka 2-3 mu mikebe ku nte ezaakulibwa China kiba kitegeeza nti endala mwalunda dde ente endala n'ekula n'ezaala naye ng'eri nnyama yayo ekyali mu mukebe wano ne tugiwoomerwa mu Afirika lwaki lwa buyiiya bukugu ki bwe tulina ku nnyama eyaffe ku mata gaffe ku mmere gye tulina so mbadde nkunyonyola nti namba 2 ekiraga obuyiiya oba entrepreneurship skills ng'ogyeko ekyokubeera innovative manya initiative okutandika ekintu ekipya ekitaliiwo then innovative okubeera ng'oli mutetenkanya oli mutetenkanya ku bintu ebyenjawulo buli wamu olabawo omukisa kwegamba teweetuulako toweetuddeeko oli muyiiya owulidde ne wajja ne wabeerawo ekirala kya creativity
ebigambo bino mwabalina enkuluze y'Oluganda muyinza obitulambulira kye tuba tutegeezezza nti initiative ko kutandika kintu kipya ekitaliiwo naye nga kiyamba innovative kwongerako value litoleka muwoko n'afa bw'otuula wano n'olaba kati nga gwe nagamba omusajja owa Apple Newton he was innovative yatuula wansi n'atandika okubuuza ebibuuzo naga nti lwaki Apple bwevudde wali teyambuse ne kabusi n'enkuba okuva olunaku olwo n'atandika okuyiiya era obuyiiya bwe butwala abantu mbizungirize mubire mu nnyonyi then creativity okubeera creative ng'oli mutetenkanya oteekawo ebipya nolidde n'ogana naye tukuze muno mu society yaffe tetulabangako bwe bakaza ffene be creative ogambe kansooke mmala okukaza ffene eyo oteekawo ekintu ekipya iwa creative ffena abaddewo naye gwe omwongerako value otandika okufuna sente empya n'enkadde omukaza yes bonaamukaza oba omukaliza ku byuma oba omukaliza ku ki ogenda kubeera creative always waliwo ekipya kyotaddewo omala omukaza omutunda programu wezuule tebadde ku mpewo ne bwe mwatuula awo ne ttiimu yo ogenda naye ddala omuvubuka waffe tumukoledde ki tikatuteekewo programu wezuule percentage y'abavubuka yes tuyambeko omuvubuka ono kubanga obuvubuka si condition nti buli kaseera ojja kubeera muvubuka nedda ebirala byonna bijja kulimba naye obudde tebujja kulimba naddala emyaka bw'oba wali muvubuka bwoti bunaagenda okugira ng'okuze nga n'obuvunaanyizibwa bukwambala ate wanaayita mmeka ng'oli musajja mukadde ng'oli mukulu yes twalina abavubuka n'abakadde wano mu Uganda bwe baayitanga batabuliivu kaseera ako kaaliwo nga bamaanyi batosaze empale batokoze kino naye olwaleero abaali abavubuka ate kati basajja bakadde abaali abavubuka kati basajja bakadde nga bwe mbaleetedde nti mu entrepreneurship ono omukugu ye yatugambye tutunulire nnyo ku nsonga zino nnya zizibanga characteristics oba obubonero obuyambako ku muvubuka okwevumbula initiative nti buli kintu toweesuulirayo lwanaggamba oteekwa kubanga olina obuvunaanyizibwa obusituukiramu n'ogaa kiki okwebuuza n'obusobozi okutandikawo ebintu ebipya innovative okubanga weeyambisa ebintu ebiriwo mu kitundu okubyongerako value awulidde nti ekiriwo osobola okukyongerako value obeera innovative n'okuleeta solution ku bizibu ebiri mu society nti iyo ekizibu kyaki ky'amazzi tuganonawa nogaa tusobola okusima oluzi wansi amazzi gavuddeyo gatya tusobola okugira n'omuguwa ti omuntu eyayiya pampu waali kati olweda aba alina ekipya kyayongeddeko pampu n'ateekayo pampu mu kifo ky'okusika n'ekidomola sambode era oli yamala kulaba nti waliwo abasikayo amazzi n'abeera innovative kuteekayo buteesi pampu wansi mu ddakiika 2 pipa ebeera ejjudde n'endala ejjudde n'endala ejjudde so kikyoyagala obeera oyongeddeko ku society n'ekirala creativity okutetenkanya okuteekawo ebintu ebitabaddeewo naye nga biyambako mu kitundu temuli asala nviiri noganze kakati gobeera creative saluni aye kagiteeke wano nikyabavubuka nga basimba layini kati bwe nagambye nti eri emabega navaayo negaa nti okola ebintu ebyo obukugu obugjeewo obusala enviiri oyinza obujja mu ssomero oyinza obujja ku mukugu apprenticeship gye twatandikira eri mu Nyanjula kati tugenze ku biki byolina okukola fe twashuuminze nti ayira olina obukugu obw'enjawulo bwe wasoma oba bwe wajja ku mukugu naye weeyambisiza obukugu obwo otya okubeera entrepreneurship okubeera omuntu omuyiiya omutandisi wa bizinesi obaako kuba entrepreneurship kiga nti olina obusobozi obutandika bizinesi mu gundi ez'enjawulo
niyo obusobozi obwo bwe butya. Ono omukugu eyatugambye nti buli mitendera ena, omutendera ogusembayo gwe gwa risk taking to work. Risk taking. Yes. Buli lwotandika ekintu kyonna togaa nti ate naafunamu ebintu ebipya biriko risk. Niyo teka okuba nga oli willing okutandika ekintu ne risk ezeyongeddeko. Twalina omusajja wano nayitangawo ku lw'eggayaaza ng'ataddewo akabuzi kamu awo yasookawo. Olidde mpola mpola abantu ne bagamba nti naye ani agenda okulya wano embuzi? Tewali n'abantu. Olidde kikko n'ateekawo omudaala gumu. Omwaka gugenda okuggwako nga beeyongeddeko bali basatu. Olidde gwe walaba nga yali ateekawo akabuzi akamu ng'osanze ataddewo embuzi 8 ze basaze. Kakati kiba kitegeeza oyo teyatya risiki niye yapima emikisa gyonna n'agamba no wano katubeeko tekutandikawo. Yes. Osanga mu kusooka waliwo obuzibu naye kati waliwo abantu bameka. Abantu bonna abakoze ebintu byokukozesa abavumbuzi batekinze risiki ku nnyonyi. Singa walaba bano babayita ba Wright brothers barisikinga baani bonna buli kimu, abazimbi okupima ebintu nti bye bino eno kalina oli waggulu abantu gye balina oli wansi tewali mpagi wooli lowooza ki ekikuwanigidde. Oli nazimba olutindo. Abo bayinginiya abasooka zaabakuba ne bayiga baga nti mubadde mu bulamu kati okubalansinga kubanga forces zeziyimirizaawo olutindo, compression ne tension force. Waliwo enyigiriza n'enkola ki? Yes. Era olaba ataddemu fuuti. There is a force eyimirizaawo akatebe kano. Olaba agira ati akyusa. Olaba science ali action. Bwe bagamba nti action and reaction are equal but in opposite what? Kino kisika kizze. Olaba ffe batugamba ng'abantu nti oli bw'aliyakitinga gwe kakkana. Olidde bw'oba bw'aliyakitinga naawe n'oddamu kyekimu mwenna mwenkana. Yes, mu kalakita gye bamulabiddemu tebajja kubaawo. Ebyo bintu bikulu nnyo ebyo. So yagamba nti ku bavubuka abasomye ennaku zino agamba twali tunuuliddeko ku bintu nga 10 eri omuvubuka asomye engeri gy'oyinza okweyambisaamu okulaba nti weeyimirizaawo. Era kino akyegattako n'omulala economist bamuyita Newlands. Agamba mwali badde mugezaako abavubuka ebintu bino naddala mu abasomye. Nze nasoma kompyuta, nze nakola kino mu age eno bino byakutandika ogezeeko tekinga risiki. Tugende mu maaso kubanga twalabye nti bw'oba totekinga risiki ku kintu kyonna tosobola kukulaakulana. Totya kufiirwa. Tosobola kufuna. Naye twakirinanga lulimu abavubuka abadigize. Oteekwa okubeera initiative, oteekwa okubeera creative. Twagambanga edda nti omudigize tatya loosi. Lwaki sibimanyi biwanvu kakati nga kyetufunamu omudigize tatya loosi. Oyinza okuddeeka nga bakubba ebintu byonna nga wasuze mu ndoondo ne bakubba ebintu byonna kakati oba ofiiriddwa. Yeyo sebo siri nnyo omudigize kati bwe bakyogera nedda teweegaana oyinza okuba nga gwe oli mudigize mu ngeri yo. Nedda naye abantu ab'enjawulo betubeeramu. So abakugu bano bagamba obuyiiya bw'omuntu bulina kinene nnyo kye bukwata ku mbeera z'abantu eza bulijjo, social, culture and economic progress. Bikwata ku byenfuna. Singa omuvubuka babeerayo mu society ne batandika okutuwuliriza ne beenyigira mu buyiiya mu entrepreneurship, ebintu bisatu tujja biraba nga bikyukako oba nga biri affected. Ekisooka social, mu mbeera za bulijjo ez'abantu tojja kubasanga nga bali awo bali bakireereesa. Omuntu alina kyaliko kyayiiya talina budde
owulidde kakati kugeza nga tenywa nkulu tenywa leero ali kweno programu ate tenkanya leero ali kweno agenda giproducinga togenda musingana nti ali mu kayembe oba alina waali akuba mboozi obudde tebuliiwo nze ne bwonoonyi otya togenda kunsiŋŋaana owulidde kuba ndi bize life eyoccupied manyi nti bwe mala eswala waliwo ekiddawo so abantu abatetenkanya social life yaabwe ekyuka social babeera tebalina nnyo budde gurupu tezifaanagana gurupu y'omwoki w'ebyuma eba ndala ate era ne bwobeera mu gurupu within the group eyabo okiba ebyuma era obudde buba butono obwogera kubitakwatagana yes ekyuma okyozeza bubi nekimenyeka ondagiriraako wano lindako kino kikoze kiti wekanganga emboozi yonna eri jiyad eyamba bantu so ebyeŋŋambo tebiriimu byaki bijja teleta stage katono nnyo onalebe ekintu ekyo kireese bulungi so nti omuntu asomye bw'ova mu ssomero nga ssente bweziri n'ogaana n'ogenda ogamba nti amanda mulimu ssente mulimu gwogenda baawo ne gurupu ye egenda kuba bwetyo so nga waliwo agenda okuva mu ssomero nga naye asobola okwokya ekyuma kino tewakulimba mujja nafaanagana eyakola edda nawe akyakola obusiraamu bugamba nti for survival omulimu bwe gubeera halaali genda ogukole nga tegumenya mateeka tegukola ki omulimu ogwo gwe gujja okutuusa ku mulala era teriyo ayinza kusanga jjama n'aseka nti osomba mazzi owulidde nti otunda bikajjo ku kkubo nti okola kino teriiyo kubaffe tukimanyi nti omulimu gwokola guli halaali mungu ayinza okuyisaamu riziki yiziki yo noba ng'oli bulungi ate enkya n'ova ku neweeyongerayo buli nagamba nti abantu bangi abatandikira ku bugaali wane bwayise bodagaali owulidde n'okatuulako nakupima sayizi bano abatwalira 7 nagamba naye muzeeyi oba tolina 1500 gaali gireke owulidde kubanga atidde akasozi n'avaawo n'atandika okufuna booda n'avaawo kati ali mu mmotoka akola ki avuga so omulimu ogumu gusobola okutuusa ku mulala naye ng'oli focused kyovudde kagaali n'ofuna booda kati oli mu mmotoka ovuga oli mu takisi ate nga sizo n'okugulesinga kati yali avuga n'otandika kubeera landiroodi w'emmotoka nkozi babayita baani abo emmotoka zo nga 2-3 otuula awo owuliza omwana agenze ekiboga agenze ejjinja agenze lukwingiri luweero owulidde bwe batyo kwegamba omulimu ogumu negukutuusa ku mulala era n'olutalo olw'okunoonya amagezi n'okuba obulungi ekisooka temukoowa kusoma bw'ofunira opportunity nti waliwo kakoosi ka weeks 2 ugenda weewandiise kasita babanga tebasomesa bintu bikyama owulidde ng'olaba olina kyeweeyongerako basomesa okukola ntamu basomesa okukola amasiga basomesa okukola ki a skill is a skill bwe tomanyi nkyabwe ogenda kweyimirizaawo genda okola okuyiga amasiga agasevinga amanda agasevinga enkulu ng'omuvubuka yeyo creativity ne initiative nti ojja kuba totudde wansi buli lwogenda okusoma ekintu obwongo bubanga obukyamuka buti ga nti nekino gyekiri eno tusobola okukyeyongerako so omukugu ono agamba nti obulamu bujja kukyuka socially bukyuke in terms of culturally webintu ojja kuba obiraba with another dimension buli lwobeera nga ogezaako okuvumbula ekipya tebajja kukwata bujega owulidde bano abakwata amateeka mu Kampala aveeri najja n'asuula bando ya sente neyeekabya sente zivuze tebajja kukwata bujega tebajja kukwata mateeka kuba buli kaseera ojja kubeera updated owulidde n'enkulaakulana yo ng'omuntu ejja genda mu maaso osaasanya sente meka oyingiza sente meka biteeke ku sikeero nti buli lunaku neetaaga Rolex ya 20,000 nyingiza omutwalo gumu nenkolako n'ebirala bya 20,000 nesigazaawo 15,000 ekyo kibalo so kutambulira awo mpola mpola kikulu kya byonna nti osevingako oba weefudde mulyazaawo zokoze olwaleero lwosaba enkoko lwosaba kino emmeeza yonna nejjula
eno oli ku kiwawaatiro osika eno osabye soda olunaku noddayo wenanga obongo otedde oti neweebaka enkya ne bukeera nga tolinaamu yadde ekikuna awo beera teweeyambye nti we bunakya ku makya nga mungu ageredde onafuyeemu ne bwe guba musujja sedogera zijjawo oteeka okuba ne kalice savinga nakyo tujja kituukako insha allah. So economic progress ejja kubaawo ng'okola era ogenda kufuna ejjamba mpolampola liyingire mu nsawo. Togenda kubeera kyekimu na muntu yasigadde waka akyusa ali ku remote ali ku ki ali ku kino tekijja kubeera kimu. Kati omukugu oyo nga yeegase wamu n'omulala bamuyita Professor Male Mullers. Professor Male Mullers. Batugambye nti abavubuka mu kaseera kano betwogereramu abalinako ku skills basomyeko ko kompyuta katono naye ng'oliwako emirimu gibuze eno component yamu osobola okwenyigira mu bintu bino tugenda okbaga olidde olina amagezi ga kompyuta naye oli wakatola ekisooka aemphasizing abavubuka okweyambisa omukisa gwa internet. Ku internet kuliko babifeekeera abatudde awo nga bakola katono ne bafuna kinene. Sigambye nti buli muvubuka addukire eyo guno gulina limitation kyoteeka okuba nga omanyi byokola ki gyoliko ku kompyuta naye ngaakugambye ekisooka kola ki baziyise chatbot agencies. Osobola okukola agency ku internet. Agency eyo ng'ekola ki nodduka mangu nnyo mu kampuni esuubula nogaa nti sebo otunda ki nti ntunda omubisi ffe n'omukalu ennaanansi enkaze ne bino nogaa nti kati ebintu byongenda bimaketinga n'okukwatagana ne kampuni eyo n'oteekawo omukutu ng'oli agency n'otandika bitunda ku internet. Yes, abantu ne batandika nannyini kampani n'akusasula ate n'abagula nabo ne bakola ki ne bakusasula kuba bakyekinga ku mukutu gwo. Abantu gye bakuma okubeera abangi abakukyekingako ng'eri naawe ofuna sente oba internet. Ekyo kisembezaako marketing strategy ey'ebintu. Kati ennaku zino bikyuse biri ku internet. Tyotunda ki tinjagala ekooti ng'eya mukulutenywa kakakakaka olidde ojja zisangako nga bazitimbye. Oyagala ki nti njagala ngatte ezo kakakaka bazikolamu akakina ki. So kijja kuyambako oba kiyambako marketing strategy. Kuba tulina ebintu bingi wano mu Uganda tebimanyikiddwa byosobola okutunda n'obiteeka ku internet n'obukampuni obubadde buvumbeera nga bugwa nabo ne busituka kubanga amaanyi galimba kasitoma. Oyinza okuba watandika kampuni ya naanaasi eri kyaggwe naye buli omu ng'alina ennaanaasi nga tebazirabamu value naye bw'otandika ozimaketingira katale ow'eggulu n'aziraba ow'eryantondi n'aziraba bajja kutandika okukulesinga order lyagenda ndeterayo ennaanaasi 10 ndeterayo ennaanaasi 2 ndeterayo kino ojja genda okulaba nga weetaaga mmotoka owulidde ab'emmotoka nabo n'otandika obbawo emirimu gundi jangu olaba bw'otandise okuliyetinga emirimu ate egijjo n'egy'abalala. So mu kuliyetinga agencies ezo ku internet ezitunda abalina access kubanga ekyo kitwala bukuku si buli omu n'awulidde obuwulizi kompyuta nga ne mouse togikwatangako naawe kati odduka ogaye nti tugenda kukola bwa kitunzi. Kuba abantu abasinga ffenna tuli bakitunzi gy'emirimu gyaffe emikulu. Yes, n'abakola mu bitongole naffe emirimu gyonna tutunda kitongole. Yes, tuli bakitunzi. Yes, okuviira ddala ku bakulembeze bafu okukka wansi nange kenyini ndi kitunzi owa Uganda Muslim School Council kulaba ntujjogerera ebeewo nga nnungi n'abalala okukka wansi. So gwe mulimu omukulu tondawo agency ofuuke sales person. Honorable akadde katano twagala kugenda mu kuwummulamu nko tukomewo atulaba ku GTV programu yaffe wezuule binnonogo bye birungi byayo ensonga lwaki tugikuleetera olaba n'onyumirwa ate era n'oyiga
yensonga netuleeta Tenywa Waswa Gegange ndi ne Ssaabawandiisi wa Uganda Muslim Council Honorable Ramadan Mugalu ng'atuttotolera ensonga ezikwata ku kwezuula naddala eri abavubuka tugenda tusembula ebintu kwega byongera okulinnya nga bw'obiwulira naye nga tugenda mu kuwummulamuuko okufuna ku lundo lw'amazzi ate tukomewo tutandikire awo tweyongereyo weekumire bwekumizi mu GTV yo tukomawo. Water is a basic human right, and how it is managed efficiently, sustainably, I think is key. It is extremely important for the survival of humanity. National Water is a wholly publicly owned organization with the mandate to provide water and sewage services. Our future plan is to really try to achieve 100% service coverage. Water for all. It is a moving target, but we are up to the task. It requires capacity, which we are trying to build through this vocational skills training. It requires the right mindset. It requires proper planning. An MOU was signed between Ministry of Water and Environment, Ministry of Education and Sports, and National Water to further enhance the vocational skills development. So the partnership was established to strengthen the capacity development within the water and sanitation sector, and in particular in National Water. Since I think 2012, we are supporting National Water and their vocational training activities. And we are extremely pleased that we really could achieve the establishment of a vocational training center in Garba here in Kampala, where people really learn hands-on. This is extremely important. That the main achievement, I think, is the workers' pass assessment for staff at National Water. They have been testified that they have a certain level of skills, so they can go to other employers and get jobs based on this assessment. And I think this is really also a huge success and achievement. Tukulisaayo mu kuwummula okwo, tukulisaayo mu kaseera ak'okwetooloolamu ak'okunywa ku lwendo lw'amazzi. Ffenno tukyaliwo mu pulogulaamu yaffe Weezuule lunaku olwokubiri ssaawa ziba 3 ez'ekiro otweyungako. Tuba ffenna Tenywa Waswa ne Ssaabawandiisi wa Uganda Muslim Council Honorable Ramadan Mugalu. Tujja banno tutambula nga tubatuusaako bye twogera bino nga mubiraba bweso. Era tujja kuba tubawa abantu abeekulidde ebyabwe. By the way, kati enkuba eri mu kutonnya, simanyi oba etugoba bugobi mu luguudo tudde tweggame tuddemu tukole ebirala oba tulina kye tugifunamu mu nsi yaffe eno ennungi. Naye nga pulogulaamu Weezuule yakutulaga emiwaatwa, okutulaga amakubo we tutagalaba, okumenya ebisenge tuyitemu tugende tuzuule emikisa. Awo nno kyekireeta Ssaabawandiisi wa Uganda Muslim Council Honorable Ramadan Mugalu ne pulogulaamu yaffe eno Weezuule okulabika nga atuwa amagezi
tukikoze tutya lwaki ebiva ebweru w'eggwanga eri bitunyumira osinga ebiva ewaffe wano ate ng'olumu naffe tuba tusobola okubikola wano ewaffe honorable wano ewaffe internet oba tujja kugamba teri nnyo wide abasobola okukozesa internet batono nnyo okugjako ng'obakubiriza bukubiriza okweyongera okwadoptinga enkola ya internet enkozesa ya internet ekyo nkisimbuliza okuva gye tusembedde ng'ogamba abantu bakozese emikutu gino basobole okweyunga ebweru eyo bagulewo bayunge basobole okufuna bizinesi ku mitimbagano egyo bagulewo kwe basobola okutundira fe abatalina internet olowooza honorable byobadde otugamba binaatuyamba ebintu ebisinga twagala tubibeesinge ku kibalo kugamba nti abantu batono kikyotegeeza obuza abawuliriza twagala ogambe nti ku bannayuganda miliyoni 41 bannayuganda abato abali wakati w'emyaka gumu oba n'emyaka nga 15 percentage eri bweti ziringa miliyoni 15 oba 14 ogambe nti abakozesa amasimu okuva awo tulina miliyoni bweziti zetuyenda okubaleetera tubalage naye nga we are satisfied okusinziira ku namba z'essimu ne sim card kampani zeboogera nti bannayuganda abasinga obungi kati batandise okubanga babanguka bintu bya internet. Yes, computer esooka yenu simu yamaze dde okubaleeta ku mutindo buli kivula ababeera okwo ku mutindo ate ebiseera bingi ne babyonoona. Yes, nga tuvudde ku chatbots okuteekawo agencies. Yes, wano mu Uganda tujjagenda mpozi tubasabe ssente zaffe ez'akalangu. Tulinawo ng'abo abaki abajjumuya ola tulinawo abajiji tulina n'abalala abavuddeyo okutunda ebintu byaffe wano ku mutimbagano. Gwe wenyini osobola okukontributinga gulesa abantu bangi olina kyotunda n'oteekayo n'agula n'ateekayo olidde n'obeera kayungirizi. So emikutu bwe gityo naye nga mu Bungereza mingi mu nsi ezaakula mingi tokyava nawaka bweyogera bwogezi ttooke njagala kugula ku ttooke nti ani ng'oli yagenda dda mu katale bannange ntunda amatooke gano ga gumu 3 gumu 2 8 oteekamu butesi oda nti mundeetere erya 8 mbeera tonamaliriza nayo nga bakokonyera nti ettooke lyo liri lituuse eyo gye tugenda. Bino ebyabakasitoma ebyabatunda ebintu okudda mu butale notandika okwegayiriza bakasitoma kati byakyuka. Bakasitoma be bannanyini bizinesi tulina okudduka misinde nti se bweyagala ki mukama wange nti kino nokituusaawo olwobeera okola. Intaneti gyetutwala waliwo n'abatunoonya ne bajja najja ku mulyango gwe nakonkona nakugamba nze nkola bintu mbiwola twendaga muntu yo nze nkuwe ate yo si entunda ffe gyetwogerako eyo yeetaaga nga oli established olina capital awera ne society gy'olimu erina demerits zaayo ne merits zaayo, advantages ne disadvantage. Kakati ku muntu omufuna mpola atandise okukola amasefulya ge agaddongolo bw'ona agenda n'owola wano eno bagiyita higher purchase oba olina asasulako katini oba n'omuguza ku bbanja kibanja mpola ogenda kugwa nga tosigaza capital kuba jjukira capital yemu ku factors eza production. Kati kyetaaga abantu nga bakozeewo tasalwa sobola ogumiikiriza ku mwezi nja kujja nakuwa eyo nayo mode mu economy mweri barter trade higher purchase mwebiri bingi. So naye ffe olwaleero tubale tutunuulidde ku internet omuvubuka ozudde otya omukisa ku internet naddala gwe oba kompyuta internet ogikozesezza otya kuba basinga mubeera ku Facebook kuchatinga n'abantu noyonoona obudde bungi oba obudde bwennyini bukola ssente empya n'enkadde olidde ng'ogyeko ekyo ekya chatbots osobola okwekuliyetingira agency tubagambye noestablishinga abavubuka kati bangi babimanyi abakoze IT dakiika 2 aba yamaze dde okutonda website naki basobola okukola applications ze naki olidde tubagambye nti ekyo bakyetaaganye ennaku zino
for marketing strategy, for sales strategy, customer satisfaction strategy. So mechanism ezo zibeera zira kuba customer agulira ddala ekintu kyalabyeko ate mu budde, risk ez'okutambula ntono ne transport omuteekako kuba abaagala enkoko bagireeta ekyayo kya n'okwokya bw'ogenda wano eno kakakaka nti njagala kinkoko bagamba mu ddakiika 3 oli ludda wa nti ndi ku biraali wano oba ndi ku GTV kodi Kampala badduka Misinde mu ddakiika 2 enkoko bagireeta ekyayo kya kati nze yalibuze emmotoka nengenda nenkola ki so eyo nkola weeri ate nga tusobola okulinkinga emikutu gyaffe n'egyebweru abantu ne batandika okugamba kati se butandika otuweeyo ku ffe n'oyo omukalu gwokaza ku naanansi zoyokera ku maki ku maanyi g'enjuba ku sola kubanga abantu abamu babeera mu nsi nga temuli musana gusobola kukaza naanansi kya bugagga kye tulina buli kantu konna ke tulina azaana opportunity tukakozese tukaggyemu ssente kayambeko ekonome yaffe kayambeko abantu baffe nti musana muguggyemu amasannyalaze gutandika okukaza ebintu tubitwale value addition n'ebirala okweyongerayo ng'omusana bwe gulimu ng'omusana gwakookera ewakakutiyo yanekeffe. Ekyokubiri tulina fashion industry kati ekula ku speed sijja bawa percentages naye ekulira ku speed abavubuka abalenzi n'abavubuka abawala abali mu by'okutunga musobola okutandika okukola fashion shows nga muzikolera ku mitimbagano emikutu egyo gisobola bulungi okukola fashions ne muziteekako ez'enjawulo ne bwoba olina ngoye enkadde bwe waliwo emikutu gy'obikkula nga baleese engoye enkadde berobotomu ani n'abavubuka abawala zino zimaxi naki ezo zaali fashion nga osobola ozikolamu slight modifications babimanyi ababisomye ne tweyambisa omukutu okusinga okutandika edduuka erya fashion show nojja n'oliteeka enansamu naye ng'owejjinja tamanyi naye ng'ayagala saavisi y'emu owebweru tamanyi ojja genda okulaba nga production yo singa abantu banaagenda ku mukutu nga yeeyongera yeyali atukola ku bakasitoma 5 ng'oli mu 10 ng'oli mu 2 ng'oli mu 3 ng'oli mu 4 ng'enamba ng'ekula ng'otandika kukola kukozesa abakozi balala. Bino byolaba ebya Instagram, social media platforms, Facebooks ozikozesezza otya ezo wali badde weefuula kitunzi obeera tokoze mukutu munene nga guno naye osobola okufuuka kitunzi ku mukutu gwo oba si kyekyo n'ogenda n'ofuna ekitabo ekyobukugu n'ogenda naye ekitabo kino amagezi gano gabadde hidden geekweka ebbanga ddene nze kanveeyo ngasomesa abantu n'otandika ku mukutu ogwa Instagram, Facebook n'ogamba naye abavubuka nvuddeyo olwaleero mbasomese mutandika okukola ki mutandika okwezuula muyiga okukola ogenda okulaba wansi viewers bwe beeyongera obungi ate basasulamu gwe ssente newulidde ng'omala okukola ki okusomesa abantu ng'ogenda ng'oteekako kacyayi gw'olaba bulabi nti namba erinnya bw'erinnya neetuuka ku certain level omwezi ng'ogenda ng'ononayo kantu abavubuka babimanyi owulidde naye ng'otegese butegesi programs zigenda kuyamba balala kuba abavubuka bangi balina ebitone abavubuka bangi balina ebintu bye basobola okusomesa abalala naye basirise nabyo luli twabeeranga n'empaka okuviira ddala ku kyalo banoonya abalina ebitone kudduka kukola ki omwana aveeyo mu kyalo eyo atayambalanga nakungato n'atuuka e Kampala eno n'abaleebya si misinde si ki naye ng'ekitone kikoze eki kivumbuddwa ne kati amakubo ago matono amakubo agaliwo gagenze gaggalwawo agaliwo okwezuula naawe olina okubaako kyoteekamu olaga abantu nti emisinde egisobola egy'ekikumi oba kino nkisobola so emikutu gyaffe egyo gye tulina ejja Twitter mu kifo ky'okusheyalinga abalala n'obawuliriza vaayo ne puroguramu egenda okuyamba abalala ebagabe bannanga abavubuka olwaleero nvuddeyo njagala mutandika okusoma okulima ennyaanya zino zidda ku ttaka bweriti bika by'ennyaanya bwe biti osomese ebisobola okuattractinga abavubuka n'okweyongerayo okudda mu maaso ojja kulaba nga Twitter gy'obadde obeerako ng'olinda
usimanya gundi America egambye eki bano baga ng'etandika kukolera kuleeta sente bantu bakubuuza nayo kennyini yes mukulutenyo wano tukoze tutya wano tukoze tutya ate kasita batandika okuengaginga become busy ng'otandika okufuuka productive ng'otandika okuyamba eggwanga temugenda ku Instagram kutandika kuvuma ku social media kuzikozesa kuvuma mawulidde kutandika kukola ki no tuzikozese kufuna yes tuzikozese positively kuba bonna agenda n'ovaayo nti otandika okuvumirira kadala ka byabufuzi ndaba ab'ebifuzi badde bazikozesa naye nga bazikozesa bubi that is wrong bebanakukwatako bajja kukaba bakudisciplining bajja kukwata bakudisciplining University of Understanding ebinaddirira biro wano beera mu bangi naye nga bakutteko engalo individual eguluma yaguzza buliti so ezo programu ezivuma ezaki tuzijjeko tutandika okukozesa emikutu gyaffe egyo gyonna positively kuteekeko ebiyamba yes ekintu ekirala kuba ka tekinologiya yakyusa luli twabeeranga na convention good media stations radio tv amasimu biki naye kati social media is a component gyosobola okwanekisinga ate buli muvubuka omulaba ali kuno wali badde osoma wali badde okola ki buli woobeera tusobola ogikozesa namba nya for copyright and editing services yes copyright bantu bangi abatandiseewo ebintu genda osome copyright law bangi abatandiseewo ebintu naye nga ku internet oli akikozesa bubi alanga vaayo ogaa nti nze ndi agent sobola okwenforcinga copyright yo okulaba nti tugirwanirira sayininga n'abantu mulimu abayimbi aba sinema mulimu abavumbudde ebipya holid novaayo n'ogikozesa nga agent noga nti nze ndi agent kuwa gundi nforcinga kino no tekikwetagisa kuba munnamateeka okumanya nti ono aviolatinze copyright oba you can edit for others okweditinga kuwanvu oyinza okutuula wano n'okola editorial service olida abawandika report nga gwebayita nobaga nti report bwoba owandise draft zero draft we can improve it mu lunaku lumu mu kiro kimu twetaaga sente bweziti nosetinga abantu nebatandika okutuula bwe buti bali mu kweditinga report ya finance report ya kino ebyo abazungu byebabeeramu nebafuna sente empya n'enkadde nomuli ku internet muwonona bwonoonyi biseera olidde tatatata report bbiri mulimu abamu balina emikolo gyabwe kati nga bano abati bamanyi okweditinga jangu tuyambeko okweditinga bino ebintu so leka tukozese emikisa gyo abali mu music abali mu firimu abali mu zino nashidi kaswida olwaliro tetulina kaswidi oli ateekayo kaswidi emu olidi ne nashidi ezaffe ezawano tetuzirina kuba tuzinoonyeza ne tubawa n'olunaku lwakutaano zirabiseeko tezirabise twali tubawadde olunaku naye zirabikako tezirabikako gye watandikirako era gyoddamu olide kale baveeyo tubawagire bafune ne copyright omuvubuka kubitaali yes waliwo omuvubuka alina oluyimba lwayimba lulungi oba nashiidi oba kasuuda eyaga nti okukola kulungi era yalibadde ngaetukwirawo kola ndaba nga simbi okukola kulungi eri abavubuka kati waliwo namba 5 blogging or giving advice ekyokubeera ngaoli blogger era kino kikwatagana ne kino kyetwasoose wano ekyokukozesa emikutu gyo oli blog oyinza okuba nga oli mukugu mu area yonna naye ngaowa abantu advice obawabula yes abazungu ogwo mulimu okuwabula omuntu yes ogwo mulimu ngaoli blogger era bakozesa platform zaabwe nebafuna adverts kati nga bwolaba bano ba political commentators wano mubamanyi sigenda kwogera nti gundi avaayo najja n'atandika okwogera ng'ali online abantu babeera bangi abamugoberera ogenda okulaba side emu nga bataddeko advert yes ng'afuna sente so ebintu ebyo okulaba nti bigenda mu maaso
twetaaga tukole ki tubikozesa. Business and life coach ebyo byonna tusobola obikozesa. Business ne bweba ntono nnyo tonyomangu gamba nti sijja ku advertisinga. Ate engeri ennyangu ey'oku advertising, you can advertise ng'oyise ku mikutu gyo gino gy'okozesa. Gwe wennyini totya kuba nti nze ni mulimi, nze ebyennyanja, olidde nkola kino vaayo you advertise. Kuba omulimu gw'okola guli halaali after all. Esi waliwo omusajja kati yateeka okwo akalango baamukwata oba yali TV ki naye alunda mbuzi n'alaga life history bwe yatambula. Kati abantu balwana bulwanyi ogenda okusoma engeri gy'alundamu embuzi naaweza embuzi 1000 ate ng'akyayongera okugira endala. So yali mukuguye n'aga nti nze ngenze mu mbuzi okulunda. Graphic designing, bano aba TV babimanyi abakola graphics. Yes, you can use internet for graphic designing ebintu. Yes. Nga bolaba ekipande ku kkubo. Yes. Olaba obuntu obuyita ku TV obwo bukate. Graphic designer. Naye nga tukunoonyezaawa tukusanga ku internet. Olugenda ku World Wide Web. Ejowulira nti www. It is World Wide Web. Olutimbo olunene oba ogutimbo ogunene ogw'ensi yonna World Wide Web. Olwo lukusuula ne lugaa nti kati ogenda wa Uganda, ogenda wa Gindi. N'ekirala tutorials tubadde tulaba university zaffe nyingi nga zadda online okutandika okusomesa. Abaana bangi abamu bafunye ne degrees naki naye nga bali online okusinziira covid lwe yajja. Ekyo tekigenda kukyuka. Yes. Ndaba batutwala nti ndiggwa. Kadde katutwala. Mukulu agamba. Kati tujja kumaliriza olwaleero n'ekirala ky'oyinza okufunamu ng'okozesezza internet kyekya photographer. Yes. Eriyo abaasoma okuba ebifaananyi. Naye industry eyo singa obeera oginoonyerezaako abantu bafunye ssente empya n'enkadde ng'akuba ebifaananyi ebya nature. Kati nga wano omuti nga gumufaananidde bulungi n'agukuba ekifaananyi n'agupositinga. Olidde kasita okiteeka ku internet eyobeera oba ofunye copyright yo buli muntu akijjako kikozesa bakusasula. Yes. Ne bona abagandira njagalayo $0.01 oba sente emu oba sente 2. Kati mu nsi yonna abantu kakadde kamu buli omu akijjako ezo obeera oli mu sente mu ng'okuba n'ebirala ennyanja akasozi kano kalabise bulungi. Olidde ebyo Abachina mu Asia, South East Asia ne mu nsi endala bakoze sente empya n'engadde. So tuleme kwetuulako ng'abavubuka. Kale tuvuddeyo olwaleero kwabo abalina kye bamanyi ku internet ku paati ya entrepreneurship. Inshallah omulundi omulala tujja kulaba ku batalinaako kye bamanyi ku entrepreneurship bo bayinza kutandika ku ki. Kale tweyanza Programu Weezuule ago ge maanyi gaayo bwe bukulu bwayo bwe bukulu bw'ensonga kyekituleeta nno buli lunaku olwokubiri ate nga bingi ddala kunoonyereza okuva wansi okutuuka waggulu ebintu bigenda byongera okugaziwa okukira ku ekyo ky'obadde osuubira oba ky'obadde omanyi. Mwana wattu osobola okukyusa obulamu mu ngeri ey'amangu, osobola okukyusa obulamu ng'oyita mu puroguramu eno. Osobola okukyusa obulamu ng'oyita mu bigambo eby'enkizo ebikubuuliddwa Ssaabawandiisi wa Uganda Muslim Council yeebuuzibwako era waakiri osobola okujja n'omwebuuzaako. Ensonga ezo tukyazitambuza akadde nno katutwala nnyo naye tugamba nti tetulina kyakukola. Nnyini Kakomo waakakusabira ossaawo mukono. Honorable, obubaka bwe obusembayo eri omuvubuka waawa. Obusembayo alhamdulillah tetwagala abavubuka bangalo bunani. Yes. Ngalo bunani ng'engalo twetaaga engalo eziri active. Bikaseera eba ekola. Engalo ezikola. Oli ku kompyuta ku mapeesa, oli mu kulima, oli mu kukola kikuwa oweere active 24/7. Oyokya kasooli. Kola kino. Gwe wennyini ojja kwepimamu olabe nti ddala okukya kasooli kunsaanidde. Naye nga ffe abakulaba tujja kwetaaga kimu obeere nga oyongerako ku ssente zo z'ofuna mu mangaago.
ye programu yaffe era tusaba Allah abo abagezezaako kuba kye bakola balina kye bakola Allah abateekeremu omukisa okutaliko obukwakulizo mu mirimu gyabwe naddala abavubuka Allahumma amin. Toyanza abadde Ssaabawandiisi wa Uganda Muslim School Council Honorable Ramadan Mugalu mu bubaka bwe obusembeyo. Programu yaffe nno etuuse ku nkomerero yaayo. Tukwebaza bwebaza abaddeko ng'otulaba okuva gye twatandikidde okutuusa akadde kano. Tugamba nti n'olwokubiri olujja bwe lutyo twagala obe mulabi mulungi. Omulabi omulungi yoyo alaba ate n'azuula, alaba ate n'atwala ebimusomeseddwa, era ne bw'oba osoma baga nti olina okusuubira ebibuuzo. Tewali bibuuzo naye ebibuuzo byo kyekyo kyokola, kikyonooba ofunye mu ebyo ebinaabisomeseddwa. Tandikawo ne bwe kaba katono ojja kukajjamu. Tukusiibulidde wano tugamba nti tukwagaliza biseera birungi, wiiki ennungi. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.